Yes, okay, tugenda maaso Big Boss Raj Films. Entandikwa filmu egenda maaso polampola. Natenga bulijjo ne bannaffe abawattu begasse okutuusako entandikwa. Eno katugitandike batugamba ni Smart Yala Entertainment. Be bakutuusako entandikwa. Big Boss Raj Films. Entandikwa tugenda maaso polampola. Era nga Matumbwe Film Productions bali mu kwegattiramu eno. Tutandika butandisi era twagala tumanye ku mulundi guno ludaje bigwera. Bukenya the movie, obulamu bwa Bukenya, era nga Matumbwe Bukenya Suraj ye producer wayo. Tukyali ku nyanjula tugenda maaso mpolampola. Yawandiikiddwa Magezi Ronald. Tutandika butandisi. Siraje Bukenya, Ashraf Bukenya ne Afiharu Bukenya, Princess Shamia Bukenya beba executive producer. Iranga Geoffrey King ye director of photography. Ekyatandika Lupia Joseph na Jalonda abazanye. Tukyali ku nyanjula ya film tugenda maaso mpolampola. Atenga Ruanga Charles makeup artist. Iranga Matumbwe Bukenya Siraje olugero lwennyini lwava kuye. Tugenda maaso Smart Yala Entertainment na jaji gata. Iranga director okontiko ye Magezi Ronald. Entandikwa egenda maaso. Matumbwe Bukenya Suraj ye mpazanyi ba filimu eno. Iranga Sulaina Nakiwate Bukenya Welfare. Ikyali ntandikwa. Mivule Alafa Katopo bebakoze ku byentambula. Songa atugamba Mivule Arafa nga naye muzanyi wa filimu etandika. Katopo tugenda maaso polampola. Era nga Sulaina Nakiwate Bukenya bonna bali mu eno etandika. Tukyali ku nyanjula filimu. Kasire Johnny Bosco ne Kazilo Geoffrey. Nakuya Angel Lupia Joseph. Olwo tuli ku bazanyi. Mwanje Stephen Kabanana. Kaakajuke atugenda okukomekereza bulungi nnyo ekitundu ekisooka. Ng'embeerera biso okuba ndi si ya mulembe n'akamu. Ne tujja tandikira erudda. Omanyi bagamba akasende we kaba kayina we kayingidde ne bakulu bo batandika okuyita baaba gwe muto waabwe. Mutaka jange embeera emusobedde ennaku enfukidde ennaku. Tugenda maaso. Ebintu birabisa okuba nti byali bya mulembe n'akamu. Emmundu ze tutya omwana. Omanyi okuba nti omwana bukyanga abula eyamuwamba kojja. Era y'omu kubalabikira ddala okubanga balaga nti ennaku y'amaanyi. Mwana abula n'ojjula okufulumya essasi likubaani. Essasi likubaani. Ekibi kyokoze gole wantu ono atandise okutuuyanirira. Muko kwe kugala wano. Lengera taata ennaku z'omubisi aga yagamba omuntu yenna akola ekintu kyonna era bubadde akino ekijjako enkomerero. Kijja genda oyita omwana oyo abuze kojja. Tunulira agenda okukola akacyayi katandise okubanga kamutuyanyiza bambi. Kacyayi kamutuyanyiza. Nagezi genda mu Big Boys Film Productions. Natenga bulijjo. Nga tutambula bino bye tutambula. Ulira Gwa ku bisiraani ebiwumba tutwe birina omwana wange. Nagenda maaso muli alaga nti omwana yali yafuniddwa. Ekintu kino omuntu najja akola ekintu ekiti. Kale tubale tugenda maaso eri tuli mazika tukaba. Kumbe omwana bamuwamba n'omanya n'abamukute nga mufu. Nga baleeta mwana kubuuza ku kojja. Nga baleeta mwana
abuuze ku kojja. Tugenda maaso katono nnyo mu kitundu ekisooka. Jjukira omwana ono kojja tamanyi nti alidda. Era omwana biswaza bannange era biswaliza ddala. Mutaka yatunula. Omanyi bagamba wa famiro yakuli okumpi yakola ekintu ky'olifa teweerabidde. Kubanga ye abaakumanyi nnyo. Abaakumanyi nnyo. Yabulwa kacayi bakamuwadde yeeyogeza. Simanyi tukole tutya tukoze tutya. Oliyo olusooka. Olwokubiri maama yamuyolerawo. Kuba muganda wo okwenyigira mu kwambiwa kw'omwana wo. Omuleke. Taata n'agamba musooke temumukuba. Kasita akitegedde. Obadde bagera obugero ennaku z'omubbizi baana nga tamanyi babugerera ani. Kati oluyi kubanga kunyonyogera mbadde njagala nkwambushe. Mbadde njagala nkwambushe. Naawe okimanye nti nkwambushizza. Firimu egenda maaso. Tofu nkirabye leero nti obukene butta ojja wali onfuddeko. So tugenda okuddako ewa Bukenya. Ewe bale kunzijanjaba. Ekirwadde kyali kiruma jjajja, omanyi jjajja bamukyala. Omanyi famire enjavu naye obulwadde bambi bwe bugigwamu. Waliwo endwadde ezigamba okuba ndiezuza abagagga. Jjajja okimanyi? Naye ekirwadde kyagera ne kigwa mu jjajja. Ebintu ne bitabeererako ddala bulungi. Sijja kufiira mu bwavu nk'oyo. Kaakati mu kaseera kano Mutaka yalina pulaani ey'okulabika nti alina okulabika nti atandika okuyeeya ng'omusajja. Kubanga obuvunaanyizibwa bungi obutuuka mu maaso go. Naye nga mutuufu owulira ebigabega bizitoowereddwa okulabika nti obuvunaanyizibwa obwo obaako engeri gy'obukwasaganya. Kanambizibu. Ayagala biko okuba nga atandika okunoonya kubanga abantu bonna bw'atandika okuleka nga anoonya amala n'afuna. Ayagala anoonye ku mulimu ogwegasa. Sikiriza. Newe mbadde mu kibuga. Bango babugobi simanyi kiko kiva. Oli akera bukasi nagala nti genda. Kyokka ekisinga okuba eky'omutawaana Buga yajja kiva n'abantu be yandibadde alowooza okumuyamba teri ayamba. wala kunoonya mirimu ate ne bwe nagenda jjo. Efirimu egenda maaso. Yajja kiva ku ki? Waliwo ekibayita ekipale. Ono yayagala amanye okuba ndi ye netuganya obwavu bwo weebuli bantu bakola nnyo okuba obulungi. Naye ate omuntu okulabika ni embeera ne gy'olimu togitegeera. Toyina w'ogenda kusaba mulimu ne bagukuwadde okusasula kwa nduulu. N'obanga oliko ekintu ekikulondoola ky'otategeera. Onaagala amanye ekiki ekireeta obuzibu obwo bwonna. Tugenda maaso. Kaakati okuddako ew'omuwala. Mufa ku ssente. Omuwala agenda maaso annyonnyola maama we. Amanyi amaka amagagga. Omanyi munnange ye omwana obwala bw'aba akuze ate abayagala bufumbo. Bw'atuuka nga mbutuufu omusajja gwenjagala si yawula ayagala aliko kuba ndi afuna omusajja. Ye omusajja ye gwayagala amumanyise bwavu buuke. Ye musajja gwayagala abe ng'afuna. Yamuga atufaayo. Bano engeri gye bali abagagga baba tebaagala nnyo kwesembereza musaayi mwavu. Omusaayi omwavu nga gwazze mu famire okinnyonnyoka. Kati yamuganize ngenda kwogera ne taatawo. Kuba maama ayagala nnyo ekisanyusa omutima. Ate taata ye ayagala nnyo omusaayi omugagga. Weesembereza omusaayi omwavu n'otandika okuleeta obwavu mu kika. Tugenda maaso. Omusajja omuwala awuli ayagala bbaawe. Mwana wange wandigumye omanyi taatawo nze nkwagaliza ekisinga. Ekituufu nkulengera okuze buli bamugamba ekyokulindamu ebyobufumbo b'ennaku zino buli ogamba linda. Oyinza okwekanga omuntu nga tafumbiddwa. Owooza omunoonyeza omusajja mugagga tojja mulaba. Nze njagala oli. Mbo ayagala oli. misinga Yawula agala be ng'asinkana bbuuke.
taata tamanyi bya Bukenya. Bukenya yole yali omusajja oli banenga mulungi. Balima empafu balina n'ensojju wulira omuwala be yeegomba. Ekinaakuba omuwala yenna tekiva oba ku nnyambala. Waliwo ayinza okuba avudde ku nnyambala. Naye buli omu alina engeri gy'agalamu ki omukwano gw'engeri gy'aba aguteekateekamu. Era katandika n'okwagala okukaaba. Toddamu kumbulira by'abasibwavu. Wakasimatuka wano abatemu. Gw'omanyi nakozesezza bukugu ky'okufuna. Twalamanyi kusulwala nuwonga okaba. Oleo kaba wino obuzigo obukulinga obwagonya. Gaye sinakugira omuvubuka oyo sinnamukkiriza. Takkiriza muvubuka oyo. Olunaku na lumu kukyogera nga wendi. Era taata yamugaa toddamu kumbula bya Bukenya wo. Nyakaba. Nga gwe weesibako. Njaka kuba kibooko kano. Njenjaka. Oli omusajja ya kiki musajja akola ki? Weeyogeze ebigambo waliwo ebigambo by'okuwe. Oba ofafa naye togenda kuva wano wakiri ofane. Era taata yakayana nnyo. N'agamba ebyoza simanyi oli mulaavu kaabula nga nera. Nze dali njagala Bukenya. Kaagala ssebwavu waako kale nga katandika okukaaba. Omukyala nga omwami nga sooka yeebuza omwana atandika atya okwesirwaza obwenkanidde awo. Awoza kusunka omusimanyimba omuvubuka alima bulungi ensujju alima ensujju kadi bye biki ebyo musimanyi amunogera amatugunda era avunamunagaani yoga omutwe omwana gukola bulungi. Naye munnange teweerabira. Jjukira naffe gye wali nakusanga wano osiika paani. Bajja kwezimba abantu abawa kyansi gwe saakuwa kyansi. Ye ntongo Flora ageeka. Munnange eky'omwana laavu oba oli ayogadde mwavu. Muleke. Ntege n'erinnya oliwulira oli yeetezeeteze dda gundi saagira oli ebya Bukenya bintu sodolaika tolina ky'otamanyi. Omwana tulina omutegekera future nebeera ne bright. N'aba ne kye bayise bright future. Mufunemu amabugo anye nti yavaawo mikwano gye tewali ajja. Afadhali mba omwana waafa okumuwa omwavu. Omukyala ne yeewuunya banaye endowooza y'omusajja. Mmanya nti omwana okufuera n'omusajja omwavu afadhali tumuziika ne batuwa amabugo kuba abagagga babaziikirako abagagga mabugo miliyoni 10 miliyoni 2 ezo. Owulidde kati kumaka gano tulokete omwana wuyo omwala tugula omwana affe tumukozesa bulungi alyoka abeere n'omusajja otatega ekintu ekyo nakiba kikola. Zambeera omusajja oyo gye yayitamu nga omwana singa yafa. Saamusasula alina kyakyabanja nti musasule. Kaakati ekisookera ddala maama ye kyatajjukira bagamba etasimu ebula agiwa. Taata omusajja gwali mu kuvuluga nga yayamba muwala waabwe okulabika nti amufuna. Gambo bingi. Tewandibadde mwami nga weerabira ekintu kino osaanidde obe ng'okijjukira. Ndusa omutwalo gw'omu n'ekitundu nga gumwemye kujjanjaba. Ekyo kyekikulu ennyo okulaba nti no wajjanjaba jjajjaawe ku ngeri ezo sente zawawaayo zigula omwana zigula twesi. Yandifudde n'avaawo ne mmanya ddewo. Sirika. Wulira ebigambo. Toyongerako bigambo. Omanyi bagamba entasiimwa ebulira ddala agiwa. Ng'onjagaza. Era maama yagamba musajja gw'omazeemu amaanyi. Tegendereza. Omukazi yali otegeera nikano otandise okuvamu. Ye taata yalabye ddala nga mukazi we atandise obutategeera. Magezi gamwereddemu ddala. Bukenya yabayamba naye ate naye baamuyamba ne bamujjanjabira jjajjaawe. Njagala olabe engeri ebikuba omuwala. Manyi obulamu bw'abagagga buno nabo munnange bulina sayidi etanyuma. Yakubanga obuyembe nga tebyamugambako. Yendaku ya Angel original names. Ekyejo ekiri ku ono ayagala buyembe mu t-shirt. I want mango. Mango is not ripe. Mango tanayengera muleke. Nasibya kulinnya nimbe tujikuba buli lunaku. Kulaga munene mutulo. Engeri Bukenya gye yafangayo.
ate jjukira abakyala tebalinnya muti. Ekyakasanyusanga byebyo. Mwana muwala Ssebwavu we byeyamubatirangako byebyo. Kale nno Kivula buli kaseera alowoozaamu engeri Bukenya gye yamusanyusangamu. Bano bo kye bagamba nti Bukenya tamujyaamu era si ye musajja gw'alina okulika yafumbirwa. Kani maama yamusanga lwo namugamba mwana wange ebirowoozo ate ng'olina bingi. N'agamba nti mwana wange nze nga maama nsazeewo bwe ntyo. Omanyi bagamba empisa z'omwana ezisinga ziba za maama. Era omusajja oyinza okuzaala omwana n'akufaanana mubiri naye ng'ekyoyo kyonna kyonna n'ekitimatima kya maama we. Kati maama yamugamba nti nze kankubuulire tojja kubeera wano. N'amuyeeyeza. Jjajja abagenyi bongera okujja mulaba. Kale jjajja yali asiita. Emanyi ssebo n'obulwadde obukulumba n'oyenga nnyaanya. Ebikoola by'ennyaanya nga buli eddagala eririwo. Era jjajja agenda maaso agamba abaamulaba be bayinza okulabika ni bamanyi kyonna ekyaliwo. Tugenda maaso. Senga nga ebizibu biringa ebizibu. Amanyi ebizibu nga byeso in fact buba buzibizibu naye buvunaanyizibwa. Senga kiri bulungi eyo. Senga gy'abadde naye ebizibu tebibadde biza byangu. Era senga asazeewo asooka akomyewo omwana ono. Ozannya n'okuzannya. Kale ebiseera ebisinga weesanga nga bw'oba tokoze toyinza kuleka ndi obeezaawo. Senga oba jjajja yakamala okuwona obulwadde ate senga alina gw'aleese. Kati tuddako ew'omwana ow'obuwala nnyina yamubalidde. Jjajja aba ali wano nga kazze n'ensawo yaako. Bannange jjajja olayika wawo. Yajja awona oluwona lulise kuwona. Munnange ng'asanyuka. Tandika kulabirira jjajja. Kale nno jjajja yeebaza nnyo munnange taata w'omwana ono kye yamukolera. Baamujjanjaba bulungi. Bukenya aba ali mu bbulooka agenda okulira embozi ekutta akati. Bannange omwana tafaayo oba atunula atya oba aliko akadongo gwe nja okuddugaza sooka g'oleeta enkoliseeyo. Kati ng'amugamba maama yampadde pulaani. Maama akkiriza babeere bombi. Bukenya awulira nga bakutte mu bbwa. Talina amuwadde ebibiri. Omanyi omukazi okujja omulabirire. Omanyi abakazi ayinza okubeera ng'akwagala neerabira n'essente kikulu mu bulamu bwo. N'agamba nti olowooza ninze ebyokola sola bikola tugende twesaaba ettaka. Yalowooza okwesaaba ettaka ize matter of kwesaaba ttaka. Nange olaba nsobola okutema bw'atemaatemamu awo mbu bateme bbulooka Bukenya anyeenya mutwe. Ndabe n'ebisiraani mu bizibu. Famire yeeyongeddeko ku makya g'olwo. Omuwala ye awulira amwagala era tannajja kunona ssente oba kwevuluga ttaka kibeere. Laavu ekwerabiza nti olina okulya naye enjala emala okuluma bweti omala n'oddamu amagezi. Kayina empisa tekayita ku bantu nga tekababuuzizza. Kawala ka mpisa
Katuba tuli awo. Owa isoko olinde. Nyabo jidi kanjogereko naawe. Ayimirira tofa. Omanyi engeri gy'okulira mu bikomera munnange. Kino kyonna ekyalo nze nkitwala. Ogenda okwetegereza? Teyako kitegere. Ono bwe bakola ku byokwerinda beeno be banannyini kyalo. Bubira wat. Omanyi omuntu atalabika kubeera addo wa defense naye nga gamba batwala ekyalo. Kani ng'amugamba nti gwe ye obeera wakuba oli mpya. Mwala ng'amugamba mbeera wa Bukenya. Abantu batomera. Kani ng'agamba wayi. Kyokyo. Kati Bukenya oyo mubeerawo mutya? Bukenya kennyini etanayiga kwerabirira mubeera mutya ewa Bukenya eyo? Ennaku Bukenya anoonya muntu amulabirira anaamuyamba. Naawe omwana anyirira bw'otyo gy'obeera. Engeri gye ndi ku kyalo mbadde ngamba. Mwala nti ndeka. Eyo tadde oba eyo terwaziza mawuggwe woowe. Efuumuula omukka mungi okusinga ne ku kitangaala kyegaba. Labe yadde agamba asobola embeera ekyeggulo lumaaluma enkeyu. Wali olidde ku kikajjo kya Namujinga. N'okukisusa asaana buyambi. Jjajja mukadde akimanyi kye babeerako buli lunaku. Jjajja banange bansusizeeko jjajja. Omwana abadde ekinyo okusiiga kabole wa bwereere. Mwana ono. Ekikajjo tumanyira ye basusa kikajjo. Ye ngadda ku kya jjajja. Buli w'olumaaluma owulira sukaali kyekyo naye emba. Batomanyidde kuluma emba ziruma. Kikajjo kirumya emba. Jjajja ng'asusiza munnange. Munankaniwe kikajjo. Ye embeera eri ewa Bukenya. Embeera eri ewa Bukenya tewoomesa Nakabululu. Ono atandise okuyiga emirimu gye yali tamanyi. Jjukira omwana ono yakulira mu bikomera. Ate alina empisa. Ebyo bulijjo bye mbagamba. Kati bamusanga agenda ku luzzi. Wasalawo mazima ddala. Nobya n'ekyo. Kani nga mugambo oyinza okyokuleka ndi ogenda n'ekivuduvudu bwekiti. Omusajja atasobola dde okuleka ndi asembeza amazzi ewaka. N'okkirira emmanga ku mudumu. Amazzi ge musenna n'ente mwe zinywa. Kimisa mazzi. Kale okimanyi nti wafuuka awusigaalo. Omuntu omu kyakola kyeyagalire. Omuntu akiraba bulala. Singa wafuna omusajja nze olaba wawe nakyama. Amazzi gasobola okutuukako nga si gwagaleese. Ndikawewa mu ndabika, ndikawewa buli wamu. Ngeni genda owewere eyo. Asiya butono n'osalawo osawula embaliga. Ja kukimisa amazzi entumbe zikusibe ng'ez'ababoola. Baana bagenda bamubuuzabuuzaako. Nga yeeyongerayo. Yasazeewo Bukenya gwayagala. N'agamba zigenda mu Big Boss videos. Munnange mwalaba atambula. Era ennyambala yeeyo nga bw'omanyi abaana b'omu bikomera. N'agamba eyinakuya enju original names. Yeeyambaliranga biro yayambalanga n'ataaya mu luggya lwa kitaawe. Kale ennyambala eno omuntu aba tagikomyeko. Otuuka okulaba waliwo omusajja mukulu aba ayenderesa. Laba gy'alaga alobye. Sire omuwala ayinya tonenya mwami ono kuwaba magezi Ronald. Twafuna ddi entambula eyo ku kyalo kuno. Omuntu najja atambula nga atambulira ddala mu ngeri etankuula banne. Kale yasooka n'anoonya engeri gy'atereera ku kubo naye ng'ekyamazima kyalabye akirabye. Ng'akwata kubo yeeyongereyo. Musajja atwala eno bamwagala. Akubye bulooka n'ettaka alimanyimu ebikakati. Owange oli otya? Oli otya mukwano omaze nojja? Ali wano abazaabaza alina ebirowoozo by'otalabanga.
we yageza kwagala okuyiya emirimu mu kibuga nga kikyo bakubooli neka mwana si mukadde kati ye buli watambulira wonna oba agenda ku luzzi oba waasumbuyibwa kati yebuuza ku mwami amanye ki kye bayinza okuleka ne bakola okuwona abantu ng'abaaba baba bansumbuwa tunaakola tutya mukwano agasajja gonna gakubeerako omwana ono kye yeerabidde nti n'ennyambala yennyini eyina engeri gyetumaatuma abantu basembere waali nefukamira ne mubuuza ano omuzeyi Patrick ngana yankwati n'agenda maaso alaga Patrico naye yaddaamule bubi bw'amugamba nti simanyi sikusaana banayinza asajja bantamye okuŋŋamba mbu sikusaana ate naye omanyi nga be batansaana Bukenya ajja kuba omuntu akakumbi ku mutwe yamugamba nekyo ne banaakusumbwa si kyamaanyi kati ogenda okudda eno waliwo abali ku bbala katera kuyita wano tumulinde ye mwami gwe twalengera n'emmotoka ku mulundi guli kaakati alina abajambula be baatudde nabo wano ajja kujja you will come don't worry you will come Lupia Joseph leta tulabe male nyerire ddala kwata ni bannaye obuti bonna bwe tumaze wano lwaki tutuvaawo ne tugenda ono yawulira nga akooye tokiddamu kyogera ekyokukoowa toddamu kugamba mbu okooye mwasamaki bosi kumwani akooye okulinda okusinga nze mwawuliddeko nga mbagamba nkooye ekyatuleese tulaze kuleka nti tugira ate mwagala kugenda kisinga temuddamu kwesirwaza emaali gye tulinda anu maali nkulu nnyo tulina okulekanya emaali eyo tugirinda soka olete n'okuleeta maali ki gye balinda bazze n'ekisanirizo kimu bali mu kuseyalinga kasanirizo buli kaseera aba asanirira efirimu egenda maaso kazire ennaku 3 zetukumye mukazi mulaba nyingi bakabeerawo ennaku 3 buli lunaku bakeera wano balina omukazi gwe balinda yikira omusajja ono omuwala gwe yalaba yamutabula yabivumaavuma ye n'alaba nga eneeyisa yaabwe babanga aba tebamuyambye nakwagala kuleka ndi bagenda maaso n'ekyo kyayagala nga balinda abobugaali be bayitawo omukulu alinda babiguzi tanalaako mu biguzi mukyalo oli abiguze entumbwe naku 3 bamulinze balinda omuwala okulinda si kubi sosodya bw'atafa atuuka ku lyengedde kati omanye ekyewunyisa bano bali mukubo bajja beesindika bakuba obuwuna basula bombi omukwano ogwannamaddala gweyagala togenda maaso nakoowa bano tulinze omuwala ennaku mekameka atalabika kumbe ono omukubi wa bulooka yabeera naye omukubi wa bulooka yabeera noono omuwala bannange abawala nabo nga tebakyayina nsonyi bannange omuwala n'alyoka oba muganda we muganda we singa ali muganda we ekika kyabo tekirimu bawala bawe batyo omuwala oyo batumusabe oyo omuvubuka tumusabe busabi tumusabeyo omuwala tumusabe omuvubuka tumugamba omuwala mutuwe tulabe oba muganda we amutuwe ne wababbaabwe amutumye ensiimye njagala kati tukole ekiddaku teri kulinda vaayo lupi nga batandika kubala engeri gye bayinza okuleka ne bafunamu omuwala
Efirimu egenda maaso era nga tulaba Bukenya the movie part 2 natenga bulijjo okuva mu Means Productions. Mugole Kati aba ali wano kishinga webasemisana buzi ali wano awumuddemu. oba oli mulwadde Embeera y'ebikomera bw'oba wagivuddemu ng'okuze bw'ojja ku y'enkumbi kiddima, bw'ojja ku mbeera ey'enkumbi kiddima. Ono ali wano alowooza ebisiraani nga byakulumbye okuba bulooka enkwezi zookya ne zibula, kale bw'oba ozifunye abaguzi ne bayicyangamu awo sizoni nga si yakuzimba enkuba n'etonnya bulooka ne zikunkumuka. Kati tuba tuli wano ng'aliwo akabondo akayingiddewo, waliwo akabondo akamekujja. Ono genda okwetegereza akabondo. Sibalabanga kaabo Bukenya nga tebayita buuke jangu Bukenya. Lupi Yosefu Lupia nga bayita Bukenya. Bwe bayita Bukenya, Bukenya ne basooka bamwetooloola. Bukenya batunuza kintu kimu kunyooma. gwe Ayayay. amanyi Katonda gwawe ennyama. N'agaana naye Bukenya atalina mannyo Katonda yawe ennyama gwaleetera ebyengera. Kali akawala Naye naffe abatalina byengera twagala nnyo ebyengera ebyo bannyini byo babe nga babituwa. Okimanyi omuwala gw'otambula naye si sayizi yo. obukulunge kulungo Omuwala ayina obuviiri obwo obulinga bwe baagiraagira obuviiri. Mwagala kwesirwaza. tekirina buzibu. Yababuuza mwagala kwesirwaza n'amanya Bukenya ayina amannyo. Bukenya ayina amannyo. Ebintu bigenda kwanguwa. Naaga atofaayo. Sembere Kati ekiriwo jangu lyogere diru eriwo. akuwemu akasente N'agamba nti omukazi bagenda mukugulako. Gwe yogera zonna ze wamugula. abalala Omukazi ofuneyo sayizi y'abakazi gye bali abasiiwufu nga gwewe. Onoonye wakazi baba bakugyamu. Owulidde Buuke? Ekyo tugeza n'ogaana. Tugende wa boosi muteese emiwendo. Nze kayongerezi. Bannange omunaku tabaako nakake. Basooka bamutunuulira alinga abamulaga talina gaana n'ekyokumuwa ssente baba muyambi. Omukazi kyayinza omutwalira obwe. Ono papa waliwo amuyinako obusungu. Abala baagala babukubi. ogambye ki? Nga bakwatako okweyongerayo weebereremu. Kaseya sikakuba ndi mu ngoye bituli bingi temujja kummanyeera. Munnange ng'oba okyali kug'ekidiba gaddugala waliwo abagasibakaawo. oguteesaako nange naye gukozese bulungi. Omanyi kye baamugamba? okuba Katonda mwayitidde. Ekisajja ssebo kyogera kibalaata. Kati nga kimugamba ndi wemba nkwadde chance neeteesa. Ate chance eyo olina okuleka ni ogikozesa bulungi mwanattu. mu magombe g'obwavu g'olimu. Kati ng'amugamba nti okusooka ddala akasente toyinaawo wadde. Ekika kyo Ekyokwagala okwogera naawe manya nkuwadde omukisa. Musajja ati yatunula ebigambo eby'obukudaaze ebikka mu matu ge. kayitu Nga biva omusajja ono atabika okuba nti talina kisa. zibuba muganda wo. N'agamba omuwala gw'oyina ewaka oyo omulungi ogwo otwalanga ku kyalo kino tubuulire oba mukazi wo. nzo okuwulira nga nkaba bwa nga nina Ng'asiina kye njagala. kyewangamba Lwaki nsaba oba sente asaba Yamugamba nti siina kye njagala. ku bintu bibiri londawo kimu. Ate era omukisa tolina obutaviiramu awo londako. Njagala kuwa sente ove ku mukazi. Omukazi nkuwaamu essente ogende omundekere abeere mukazi wange.
kuba ne bwogaana owa ssente bwalemu kani ng'agamba tazinga otegedde yamukangira nno ddala ekiwererako ddala namugani omukazi oyo ye mwagala kyoba omanya bwe nkwasa ene n'otazikwata ate ngenda kuleka ni nkola ekirala wadde ennaku bbiri weerowooza oba teweerowoozezza kati yamuwa akaseera katono nnyo okkiriza gwofunamu kuba nkuwaayo kyenkuwadde wenkikola n'agamba nti okuwaayo mba nkuyambye buyambi saagala oviiremu awo ogende obeeko engeri gy'otandikamu obulamu bwo genda ofunyiriza akamwa genda efirimu egenda maaso kale nno obwavu nakyo bannange omwavu tayagalika olugero olwo luba lwogeddwa kwegamba olaba nga lutegeeza ebintu bingi omwavu tayagalika buli kaseera oba oyisibwamu amaaso omwavu tayagalika toyalana mu kika omwavu tayagalika kuba tateesa omwavu tayagalika ntaweebwa kitiibwa omusajja mugambye omukazi yo oyina omumpa oba oyagala oba toyagala nze nkubuulira nene ate biwanvu byasukkako dda neŋŋamba nti owaayi kansirike naye okimanyi atandise n'okuwenga okimanyi nti atandise bano beebuuza engeri bosi ennaku zino gy'abeeramu baaba kyamugeya mwasamye bakiraani bosi alayika agenda awenge ddala afuuka yungwe omukwano gusuula eddala otandika okwogera ebitakwatagana njagala olabe mwenjagalya wembasanga nga sobola kwebeezaawo nga temusobola yabalabirira tebalina kye basobola kwerabirira kikajjo baagala wano mwenna buli wentuuka nga abalala bali luddawa kuba mwenna mba njagala ndabe nti we muli we muyina okuba naye okunoonya abalala nga temuliiwo nga nze nina ekisembayo kitegedde kati ekyo tukiveeko nga yiino mumpuliriza bulungi wuliriza omulimu aga mube basiru nga kino kibukenya ekisajja ekisiru ekyo nakiyita wano nkiwe sente zonna na buli kyekyetaaga kindekere mukazi waakyo kyagaana naye kiwomukisa kwonnaku bbiri namba zaggwako ziweddeko kati tetulina okukola mugemunetereka nyina kakyo bagambye kina kanyina kyekagala ennyo tukacyunye mukacyunye njagala mukacyunye wulira siteepu eddako mukacyunya wulira siteepu eddako kala nakyo tukicyunye bukenya balina okumussa mu mbeera yonna mpaka bw'anaawanika n'agamba nti omukazi amuwaddeyo mukyakola kiwana kuwe nebande muganoye teri muzannyo nina okufuna sobola okubeera nga simulina nina okufuna oba ntya nina okufuna omukazi oyo mwawe olengera okutaama omuntu bw'aba yayagadde ne bwe kiba kulabika nti afuuka ekijjankune n'afuuka nga bajjira mu kamotoka aka boosi abeevugira bagambye afazaali bawambe mwannyina wa Bukenya atulugunyizibwe nga bwe kisoboka kyonna mpaka Bukenya ng'akkiriza okulayika nti abawa omukazi efirimu egenda maaso kaataye gye biggweera Bukenya akabiddwa Bukenya gwe baafuna mumuleete teeka wano yingire mu kifo ky'okufuna mwannyina Bukenya baafuna Bukenya yennyini lwaki tetukuba ggwe lumu kasanirizo na sanirira kasanirizo atambula yerongoosa kasanirizo kali Bukenya mukuba buloka ne kanyina nga bakaleeta basi oganira otyo omuwala bakuzaala naye kasaniriza alimu kusanulula Lupia Yosefu original names pola mpola
Kale. Vale. Uchikwata kanoya. Ebiragiro bifuuse ebiragiro. Akandoya ne kaluma. Muno mugongo gwo. Akandoya nyagala mulego omugongo. Enkizi ziwaname. Nyagala gwe nyenjogera naawe. Guruza nageno gambo kuwa sende saina mukumpi. Empi zange ziriwo. Ne mukazi wange. Nagonda Okyayogera nti mukazi wo. Ina zagende. Kakani ngamugakalire kamuganda ngave wano. Sente kyale omanyi kye twagala. Ngongera omukisa gumu. Alawo twali mukazi. N'agamba ky'olina okuleka ni okola omukazi mumpe mirembe. Otegete. Bw'oba toyagala oyongere kubonaabona. Tompa nowoza mwannyoko. Ojja kudda nooza mwannyinaze. Ogonze. Mwannyina ne basooka bamuyoola. Bamugyamu ekiwoowoolo mutwale eyo. Mumuleetereko enkizo bakabuya atye. Kumuyisaawo mpaka eno. Nkoze bubi nnyo omusajja gwe weeyisa bubi. Mujje. Nawe ngemuleeta akakazi ako. Mwanguwe usigala. N'omuwala alina okuleetebwa. N'omuwala balina omukaba. Ebiseera ebisinga okugenda ne weesanga ng'oluusi ekigambo ky'abakadde bwe kikulu nnyo. Era nga kisaanidde okuleka ne kiweebwa ekitiibwa. Omwana ono kale ye maama yagala bwenga omwana agoberera omutima gwe. Naye ate taata oba oli awo yali mutuufu. Ebiseera ebisinga waliwo ebintu bye twagala ennyo naye n'olaba ngalo invisible hand oba invisible force ebeerwana naawe. Manya nti olwabeerawo okusika omugwa ekintu ky'okoze kiba si kituufu. Kale nno omuwala aba ali wano yatuuka gye bamwagala gye bamuwembejja. Oluyi jajja boli matu kasanizo n'asanula situla bebawuko. Omuwala ne bamukwatirawo. Bannange nkuwe nsirise. Jukiro ne yakava mu ekimbe kimuluma. Era omwana bamutwala. Bamuleese dda. Agenda otuuka eno nga Bukenya bamupise. Bukenya bannange wakoze eki mwami? Bukenya unaagala kumunyoola nsikya. Tumunyole. Osanga we tunamunyoola mangu omuwala anakkiriza mangu. Kuleka bisira nono munju mukakase nti gye mumutwala tewali abamanyi. N'agamba ni kaakati Bukenya tugende tumutugire mu kibira. Bwe tumala omutugire eyo tumusuula eyo. Naye mulina okuleka nga teba abalaba. Bwe mba mugenda sibabeerawo omuntu yenna abalaba. Baasi bamusalidde gwa kufa. Bukenya bamusalidde gwa kufa. Sajja omukulu gw'ogamba kino ngadda mu kiri. Basaze bamusalire gwa kufa. Musajja atunga bamukulu beesa. Yoga nga bamukkiriza emmanga. Olwo nno waliwo abajja n'ebikajjo. Bali ku nkeyu zaabwe. Gwe okyawuza bampe ennyingo bbiri waliwo omwana nga muwala ng'alya mpango bbiri. Bubuno. Bwe baba bagenda mu nku bagenda n'ebikajjo. Manye enku ziwera okutyaba nnyo ng'olina k'olyako. Naye oba tolina k'olyako enku nazo tezityabika. Baba bano baana bawala. Manyi bagamba wooteekolerere tojja kulya. Kwatamu naawe. Omuntu alina kyakute naye taagala dde okukwata ejjambiya. Kintu ekyo si kirungi. Efirimu egenda mu maaso. Ono bamukubye ali enaavulula gwa biwoowoolo. Bali bakuba. Baakuba Bukenya.
ali eno ku ttale bambi musajja atwavulula. Efirimu egenda maaso katobe ludaje biggwera nageetwa Bukenya the movie nate nga byo zigenda mu Big Boss Film Productions ebakutuusako sinema eno sajja mukulu eno. Kale buno obwana obugenda mu kibira okutyaba enku bugenda okwetegereza bannange omusajja yabadde ki kyagudde ku musajja. Oba badde bagenda mu nku bannange temudduka naawe n'amazzi ogwo si mulambo nti nawe tewaawa muwanyi oti oba mulambo alabika akyali mulamu maama. Bano baagala kudduka omusajja baamukubye ali eno avulula buvuluzi alinga evalede bambi nga bajja abalano bakebere oba akyali mulamu bagenda omukwatako kyonna tetwamanya. Oluvannyuma tulengera waliwo ali eno anoga eddagala lya mbirumbiru lya speed. Kaakati omusajja ali akyali mulamu era bannaffe baamukwata baamwetika bwetisi bagezeeko okuyamba kirungi naye okuyamba kubeera sayidi zombi naga kubeerako empeera. Omuntu gwe baleese jjukira alina ebizibu bye. Ebiseera ebisinga buli oyamba ow'ebizibu oba obuzito bwonna oba obutadde kubegabega ali wanazza musaayi. Balina abamukubye bamukubye kumutta afa aveewo soka bamufumbira kamunyaawo muyengere kagenze ng'asesema muyiseeko ekiwero yonna n'amaanyi bamunyiga ajja kusesema ebiwoowolo wawuli wonyiga ndabambe akafulu b'ekifi kyakabuuyi ono bwe bamunyiga oli avaamu ebifi girana matama nga galebera gatega ekiwero soka olindeko pika enkwawa zino azuukiza abafu batandise okuyita Katonda yazuukusa abafu ne badda engulu naye ate abatannafa bajja munywesa n'amalagala ga lumonde. Obujjanjabi bw'ekyalo ozannya n'okuzannya kataasa ajja kunywa kalamba. Munywese muyasamye ddagala linyiga ebiwundu yanguwa baafa ejjudde musaayi. Awo nno we tukwate kuba okuddira eno. Okukwate kuba okudda eno. Omuwala ali ku miguwa. Omuwala ali ku miguwa. Efirimu egenda maaso. Ekitanda yalinnya kya miguwa ng'oba okyali ku ebyo. Embeera y'ensi badde agesijjaago. Ogenda okwetegereza Bukenya gyali oluvannyuma lw'akaseera Katonda yayamba nadda engulu. Era mu kudda kw'engulu bano bwe baamuyamba ate nno n'abaamuyamba nabo baakisa ate nga baakisa. Omanyi bagamba Katonda ayinza obutakuba byombi. Oli ayinza okulowooza nti bw'afuna ssente abakazi bonna bajja bafuna. Naye bannange omukazi bw'aba yakwagadde oli mwavu. Ogamba ate kenfune ku ssente kisukke. Bano be bano abajjanjaba ayi nabo boogera nga abanyonyogere
be bayamba Bukenya. naye maama we atandise okundaba obubi. Maama talina wuwa. Kumbe waliwo awulira okujjanjaba bamujjanjaye ne buli wanyumye ennyo n'abajjanjabi. Maama w'abajjanjabi alaba nga aliwo ekitateredde. Mulwadde tannaba kusasula kugamba ebintu by'ensi bizibu. Oli omuyamba bulala ale n'akusasula mu bulala. Kade ekintu kino Bukenya engeri gyajjanjabiddwa. Alina ekintu kyalaba. Takwagala. Mwana oyo olaba n'okulabirira. naye ku lwenda mawejje Olwo n'atandika okwogerera banne. Nze nagoka nze nasinga okulabirira. Owulidde? Kati era oli yali akwogerera musimanyi we n'ogulevu gwakusenyuuka. So nga ate nze nali era nkufaako. Toddamu kudda ne kwabo era nze nkufaako manyi gwe nali ndwanana nnyo ne onoowo n'olaba engeri munange gy'ondaba. Naye buli kaseera obeera owakana oli kubali. omwana oli oganye nga mulwaki Kumbe no waliwo awulira. Waliwo kye bayita okuvunza. Waliwo ali mu kuvunza. Teyaliiwo yadde n'okukwatako yadde ne tukuleeta ewaka bambi nga mpulira ennyika mu mutima nenga banayo okusaba. Efirimu egenda maaso. Manyi omwana oyo kyeyakola yagamba maama nze simanyi kulabirira nnyo biki. Ono ali eno avunza banne bonna bali kwegamba. yagadde genda Omanyi anagoba ku nswa agaato ly'omulalu. Togenda Buke. Nze naye Bukenya akwagala Bukenya bambi togenda Buke. Joka Bukenya mazima nga nkulabiridde nnyo bali nga tebayagala kulabirira. Bukenya naawe leka nkulabirire mu byonna nena tukulabirire nga tukulabiridde mwana gwe. Bukenya ne bajja bamukwasa awave ennyonyozi ne bajja bamugwe. Egenda maaso. Kunoonya gyenvudde yonna obadde nkunoonya. Batandise. Weesonyiwe Watandise okubeera ne Bukenya. Muli eno muli mu bisiko muli eno mutudde nnyabo. Bamba. Kankubulire. Nasijja kulimba. Omanyi ndowooza waliwo ekyalo ng'omusajja okulabikako ku kyalo. Bukenya baba bamulabanga musajja wa lulyo. Enkaana zino zitandise okujja ne mboluganda. Bannange mulekera ebintu by'okuyombayomba. Bukenya naye muntu mukulu tegenda eri oli mwana muto tonnakula. Tugenda maaso. ono namugamba Bukenya wange okitegera naye kati yanemeramu bwayagala wekana samuki kunyambo Bakayanira Bukenya. Katugenda okudda eno waliwo yawasa olw'empaka ey'oli ku bibyo. Bukenya Alina mwana wa muntu. gwe muwesaya Tamanyi musajja ono. Leka tompandulira. yakukolamu amanyi limu Byompandulira wandulira omwo njakugjamu akaba yakakulamu otye. Efirimu egenda maaso. boss Naye no tuba tuli awo. wala kwekana watokonkona Oyingira buyingizi. Oyagala kusanga bosi nga bosi omusanga. baavu tosa kukitegeera nti buno budde bwa mukazi Ndi wano nina gwendi naye omala gajja. Odumaaduma. buli ddala amagezi Amagezi go toyinaamu kwegamba. Wagaana ddala okuba nga ategeera. Pa. atwala Bwe mba nkutumye leeta akaseke. Kituma kimala bwe nkutuma kitegeeza jangu. nyoko Olingiza ki? Kyagala okulaba bosi gye yasuze. omumboye endala luno mulwozi N'okuwamba ng'onywa ka vanilla strawberry nako kizzaamu amaanyi. ye lwaki tusalawo Kwata. Lwaki tolekera awo kulabika ndi ebintu bino? Leka. Omwana asazewo aleme kulya. Kuba omuntu nga tomwagala ne byakuba tobyagala. Kwata gwe. Nywa mangu. tokyalina kyozza buli kimu kiri Wagize dda oli wano eje nasuzeeyo ate weefula akalambala okalambala ki? Biki by'okalambalamu awo ebikalambale mukwata gwe otunda gwe. tugera kuddamu mulawulira Efirimu egenda maaso. tasobolamu Efirimu egenda maaso. sika
ng'amugamba oli Bukenya twamutta dda gakuleme kulayikaani oterera mu layini kya Bukenya okyesonyiwe kiki olabiriza kano nga tekatandika olugambo kiki tobambuuza gwomanyi we bali nga katandika olugambo maama wali abaana bakaanira omulwadde Bukenya era babeera buli kaseera beevuma kiki ekigenda maaso omusajja baagala kumwagala omwabo ababiri wangi ate Nakacwa ebintu bino tabyagalira ddala omusajja twamujjanja bayagala kudda ku baana bange iye katabettire mu nnimiro eri nze nkubuulidde maama togaasa gambye bwe naagambyeko ne bangamba ensonga zino nziveemu z'abantu bakulu bannange ekisanga kibi era Nakacwa wano yataama nnyo faawa nadda nnyabo era Nakacwa kyakumanyira oyo tugenda kulayika twatika kukwawukanya abaana bange kubatisa baana bayinza batya okulekaani baagala kuttingana lwa musajja omu ono omusajja agenda kumbulira bannaye nkwatiraako tebufuuka bumbula yaga nkwatiraako tebufuuka bumbula kati alina kulekaani akkiriza enkaka eba yanjawulo eri empulutuliza ali mu kujaagala gissaamu obugere asike oyinza okwongera okwesiba empulutulizo mwana w'omugagga kyandibadde ekyangu ky'okusumulula mikono ayiiya empulutulizo gikwata sumulula okugulu kuno kunaakola ki sisobola maama yagaana era abula tasobola kikkiriza omusajja ono byonna obujjanjabi bwamuwadde ayinza atya okwagala okulekaani amusasula ekintu kino mu ngeri efaananako bw'etyo agende era yalabanga ekirina okuddirira kyakulekaani Bukenya bamugoba atambula omusajja yena alina atunula nga atalina buyambi bana omuntu n'omuyamba n'alyoka naye nno okuwasiza okwagalira omwana ate kiba kibi eki ono agenda okujja nga omugole yeesumuludde jjukira twamulesa awatanya miguwa bannange nze Nabbaani yasooka neyeebuuza ani gwe yabba emiguwa agivuddeko emiguwa agivuddeko tabu ebezze tabu eba emejangu musajja ng'asooka akeera kwebaza engeri gyayambiddwamu yeebaza ng'asiibula kadi we yasiibula kano nga kabalaabala sajja twatambula yeeyongerayo laba kano ekasooba ng'olukapakapa ne kafumu kagwa n'ekigo kagwawo n'ekigo kagenda kayita Bukenya kali ogenda okudda mu bana abayaaye agenda okudda mu bana abayaaye nabagamba bwe mbanga neebase temumpogganira musi tonda wattu ekyali wano basula nga bwe baagala basula mu kirindi base muli wano mukazi wangali be yaleetanga abakuumi omukazi yabagenzeeko mukazi yagenze yagenze omukazi bali eno beebase omukazi yagenze beebase ekyo bosi takyagalira ddala kale nno nekirabika ndi ate ebintu byongedde kubanga ebyonooneka
Efirimu egenda maaso. Era Bukenya laba bwakwata ekkubo. Ate nno bannanga abaana bajja kufiira ku Bukenya. Ng'akomawo ewaabwe ng'ajja ne muwala wa Nakachwa. Bukenya ng'ajja ne muwala wa Nakachwa. Jajja. Ajja ayita jjajja. Ajja ayita jjajja. Bulijjo abeera eno. Kwagala omuntu nga tomanyi gy'abeera. Wayingirira akabira w'omatirira. Bamuwadde akatebe. Mwala ayagala ku wano obeera. Mbeerawo ne jjajja. Omanyi omuntu akulagaanya akwagala oyina osooka n'omulaga ku buziina. N'amanya obuziina bw'ayingiridde. Awo n'alyoka atereera mu layini. Naye nga ono Bukenya eraliikiridde maama taatutabukire kwini gwe tutya. Maama omanyi abantu bwe boggola teruma. Kali maama ye bw'ate waali. Aleekaana nnyo naye nga talina fayida. Baawo. Kani ngamuga nti wano tewali mulala tofaayo. Omwana nti bwe kiri nti ye yamuga atubeerawo nze ne jjajja wange. Era tuba tuli awo. Jjajja abadde yatambuddemu. Kwe kudda. Era jjajja engeri gye baatwalamu munankani we. Yali tamanyi nti bintu anaddamu mulaba. Kale yali tamanyi. Jjajja agenda okwetegereza baleetedde ddala. Gamu nange ono ebamu ku bannyamba nzigulaba nagwa mu bizibu. Jjajja neyebaza engeri gye baalabiriramu nankani we. Mwana wange muyambye. Mwebale munnange naye kati oba muzzukulu era dde nnyo era nze tufumbe. Njagala mujjanjabe buli wamu nga wanzijanjaba. Kano kali excited. Basinza okunyamba okuba nga nkyali mulamu. Nange nga mwebale nnyo. Kale jjajja yeebaza nnyo. Engekiri nti ayambiddwa mumba waakomyewo. Jjajja ye talina buzibu. Gwe baleeta yafumba. Basula mu kayumba kaabwe ako. Ono nno gwe baleese si wa kyejo. Enfirimu egenda mu maaso. Bintu bakeera kwoza. Kumbe neyatolosa akomyewo. Ate oli kagulumpaali nnyo. Bukenya leero agudde mu kizibu. Oba kizibu ono aba ava ku luzzi awoza bebi.